Ya, Kadama TV, olwa leero tugenda baleetera emboozi ya Kadama ono. Agamba nti yasimattuka akalabba, yasimattuka okubeera nga bamutta lwa nsonga boss we yamuteekako omusango gw'obutujju. Mugenda kuwulira emboozi eno bulungi nnyo nga Kadama aginyumya, ng'agamba baamuteekako omusango gwa butujju era baali bagenze muteeka kalabba naye n'akasimattuka. Ekintu nga bino nnyinza obutabiwakanya lwa nsonga nti omuntu agenda okwogera ekintu kibeerayo. Tewali kintu kyonna kye boogera nga tekibangayo. So mwegenderezanga nnyo emboozi nga zino kuba ate naye bw'ogwa mu buzibu ng'obwo oyinza okujjukira nti ono yakyogerako naawe n'okiwakanya. Mumanyi nti mwaliwo n'abaana bangi abali Jordan abali mu makomera nga baabasiba bali mu makomera tebanafuna buyambi. Ara oyinza okwesanga abaana nga bano n'emisango era gye baabateekako nga misango migiweteke bugiweteke nga misango gya bulimba bulimba. Kyokka tugende ne Kadama ono mu maaso abeere ng'atunnyonnyola embeera eyo yajja etya okubeera nga bamuteekako omusango gw'obutujju n'akalabba akasimattuka atya. Omusajja nze simanyi kw'asinziira. Wabula gye byatandikira yadda nga famire teriiwo. Ng'akyalina mulwadde amaaso kati mulwadde famire teriiwo ng'akyali mulwadde amaaso kati ne bamuyombesa nnyonnyonnyo n'akonkona n'enzija namufumbiro ne muggulira yakonkona eri gye nsula ku ssaala n'enzija mufumbiro ne muggulira kaakati nzija omuggulira baabuuza abadde webasa mugamba ye kati adda otikali n'agamba nti bagenze awutu nakava bwe nti kusoma okwogera naawe omusajja akomawo. Omusajja bwe yakomawo ng'akonkona ng'akonkona ne ng'aba nnayira omusajja era akomera nga famire teriiwo ngamuggulira ambuuza obadde webaze nga mugamba ye mbadde nebaze kuba nnayina akava bwe nti kusoma okwogera naawe bannanga amasana ne bagatandikira mu paakingi abaana ne bamuyugamba ebigambo engeri gye nsula wala nawulira nga buli omu ayogera kiti buli omu ayogera kino otuka n'omugambo ne baagenda kusiiga siriimu ng'onusiiga korona baayogera bingi kati simanyi oba omusajja oba akikola kusanyusa famire ye nti tanjagala oba kigendererwa kye kuba nsibi yantwala ntuuse shagiya ntuuse gye batirimbulira abatujju kati bwe yantuuzaayo kati mukugenda akuba essimu agamba mbu omutujju teyalidde kyamisana baagala mutegekere bulungi ekyeggulo obuzi bwagenda okusula era obulinda busulako mu wooteeri naye ekyeggulo kyosaakola kinagaana ogenda okulya enkeera nga bakeera banvuga nno kuba wayoliyo ne biici eyo nene nnyo nyonyo eshagiya nene nnyo twagiyitako ne tugenda bwe twagenda nga bantusaye mu buvubuka mbuuza nti be okimanyi amugamba ye olwo taata we avuddemu agenze eri mu kiyumba mugamba ye nkimanya ngamba kati yeggwe wano waabatujju waaba alshababu baali bagenda okunteera kalabba kati nsa nga bamusaba obujulizi nga takola kye nga tamulina nga bavuga nga tukomawo nga tusibirawo ku biki kati twaddayo kati bwe twaddayo mu wooteeri ng'alina olukala luwanvu nnyo ngatandika obakubira amasimu bajje bampeeka obujulizi nga buli yamugamba amugamba enkya era twamalayo ennaku basatu oba nnya ng'abantu tebajja kati paka we yakuba n'akubirayo obuswale gye nnali e Dubai abasale banaamugamba ati batalina sente mukibi namuganze nti ankoze nti mane jyanguwawo okusula ebyokulya bwekimu genda kukolaki okikusasulira eri amugenda kuyita Sudani kale ng'ebyomu mbiwulira ebyomu sibitegeera kuba yali atadde mulawudi speak kaakati ng'ono yayita Disababa era kati era gyaliwa gyali eshagiya kati mpuja banzeyo ku saba oba kati babantwala ntya saba yesande simanyi mpuya saba kati obulango mpuya buteekako lima alshababu basimaaka efumbiro ndi mutujju wa mufumbiro kati ate muntandikwa nawuliranga nti lima hama magawa muntandikwa gye byatandikira nga bitandika omusajja agenda kunzita kuba mpuya n'amuntu wamu bwagamba amasiki ndi bikimu naye nga ye asazeewo okunzita oba agenda kukola linnya
oba kusanyusa famire mpulira muzirikale bagenda funalanka zakutta mutujju katonda yamanyi naye nsabye mwana gwe nsabye dduwa naye bannaaye omusajja nnemeddeko omusajja neesibeko omusajja yagala kunzita kati ennaku zino badde ku treatment yaki ya kifuba naki na alusaazi nza kati bezibwayo nsubira enkya kubadde era eseeraena kwekwewala okujoyinengako nga sagala kusuula mu buzibu naye bwebwa obuzibu bwendi mu mwana gwe mukazi munnange omusajja agenda kundesa abaana bange bentobedde okumala ebbanga omusajja agenda kunzitukatatukakubikyo mukazi n'abuuza yalaba abaana myaka nga musanvu abo abato nga bazanyira mu mabbali ga bbiici nambuza abaana benkana bwe bati nemugamba ye naaseka wabula nempuya amaziga nga nzitukuka ku mutima ate ngaawo bambuuza lwaki esente ozisindikira n'omuto kasule lwaki ozisindikira n'omwana omuto asobola ozikozesa nemugamba ye ate abatu tosindikira bbaawo ebiseka kati omusajja kati famire yamala okumanya siina bantu ne bwe banzi tabasula busuuza eyo enakuba ku woofiisi bannaaye era sente ye sente mwana gwe kati byebyo naye nga ndi mu buzibu omusajja yampaayira siina kye nnali nkoze mu ffumbiro lyamazima gebere kasongedde ndirinnya sirina wadde okirowooza nako wadde okulowoozaako bwe nti omusajja yampaayira oba yenkola y'abawalabu nga bigwe batwalanga bwe butujju nga bala kye kisobola okukisa omuntu bannanga omusajja yampaayidde kati oli omusajja ali eshagiya gwe yakubira yantwala kukola yantwala mu maka gakukola kati simanya bagenda gawa yali yankozesa simanya omukazi we yalinga ajja buzzi mukimba we nalinga nkola nga muwala waawo byonna byonna mbirindiridde naye nga bwe nsaba mukama katonda ansaasire kuba sirina ate jukanda oli omukazi yasuubira nti njagala bbaawe era kwe kwava obuzibu bwe yansuubiza nti njagala bbaawe kwe kwava obuzibu bantaddeko kamera bantaddeko buli kimu mwana gwe esimu bagitulakenga bino byo byogedde nga nkimanyi kyesimu musima bagenda gitwala mu eso nze ne babisangayo byo mbyogeredde kuno naye ne babisangayo kwa byonna byonna babimpisizaamu batwala ogwasunga ku kalabba